Atulobo mulungi tukwaniriza nnyo webule kubanga otwegeseko nate onaku olwaleero tuze nate tubenga tuwayamu ngere bwe twagamba nti tutambula tusisinkana abakulu ab'enjawulo ne tugenda maaso n'okubanga tuwayamu eggwanga lyaffe nga bwe litambula ennaku zino ebintu obiraba otya ggwe ali eyo atulaba weewaawo onaku olwaleero tutambudde era twegatiddwako Honorable Ken Luchamuzi abasinga bamuyita the man. So wali wano tugenda kubanga tuwayamu naye onaku olwaleero nsanyusa okulaba Honorable. Yes sir. Akabanga kabadde kanene. Yeah, nanga mutera nnyo okulaba n'okuwuliriza. Ondaba ompuliriza. Yeah. Abantu bafaabo njagala obabuuzeeko abatulaba. Bannange amanya gange nze John Ken Luchamuzi the man. Nsanyuse nnyo okubeera nammwe nenjagala n'okutumira bonna abawagizi bange mu byobufuzi naddala aba Conservative Party ekibiina kyenkulira nga president. Nabo batumidde nnyo naye bali. Olyose n'oyogera ku kibiina ekyo kubanga Honorable ekibiina nduddo kiwuliza. Tokiwuliza kubanga ebiseera biri ng'okyali active nnyo ne mu parliament nga gy'oli ekibiina kyali sawa. Tokiwuliza ensonga eri bweti bwe nava mu parliament naye nakatandika kose Makerere y'amateeka. Ebiseera byonna nembimala Makerere tosobola okubaako byabufuzi by'opuleyinga ng'oli Makerere naddala ng'osoma amateeka. So wetwogera kati twogera namu n'amateeka. Mwogera namu n'amateeka. I have no regrets to make nti nabula bwe mba nga mbuza ate nendi surfacinga nga omuntu omupya ndowooza kyongera essuubi eri abawagizi bange. Weewaawo ekibiina kyali omuzinzi kyaliyo nnyo era kiri ku Kisozi complex wali office yaffe. Tuli twalinga ku Parliament Avenue naye kati tuli Kisozi complex. Era tusuubira okusimbawo ababaka naddala ku parliamentary level ne ba councillors. Ekimu ku ebyo ebiri unique bw'obeera wa CP obeera wa CP batono aba CP abayugayuga n'olinnya wano n'olinnya wali tulinga abatono naye tetuli batono kubanga tulina ebirowoozo ebigazi. So CP weeri ekyakola emirimu gyayo ekimu ku bibiina ebibadde bikiikirirwa mu parliament y'eggwanga okimanyi. Tulina ebibiina by'obufuzi ebikiikirirwa ndowooza kati bitaano. Tulina NRM, tulina FDC, tulina DP, tulina JMA kati wetwogerera ne tubeera ne UPC. Ne FDC ojogedde. Njogedde. Biri bitaano. Ebyandibadde mukaaga. Naye it doesn't matter. Falls zibeerawo historical ate ne mu resurfacing nga bwe tuteekeddwa oku resurfacing. Nalwo nkoze bulungi bw'ogamba nti mugenda kubanga musimba okubanga ennaku zino nkulaba mu people's government gye ntera okulaba in fact sinamanya buvunaanyizibwa bwo ndi omu ku bakungu ab'oku ntikko ku National Council of State. Fetuwa amagezi president era omukufa asobola n'okumukiikirira abantu bonna oba okumudira mu bigere nga president. N'olwekyo tuli batene tuliyo mu mukago ogutugatta mu ndowooza ez'enjawulo naye nga tulina common line emu. Kinkoze bulungi kankutandikiza eyo nga gwe munamateeka kubanga bangi bavuddeyo ne bagamba nti people's government okubeerawo nga ddala ne gavumenti ya Uganda erina government nti kimenya mateeka gwe nga munamateeka obeera otya mu people's government ng'omanyi bulungi nti ekintu ekyo kimenya mateeka. Kimenya mateeka kubanga article eyokusatu eya ssemateeka egamba omuntu yenna bw'atyoboola ssemateeka nga waliwo bwina alagibwa ddala nti amutyobodde amulemesezza abali aggrieved basobola okulwanirira ssemateeka eyo ne bakola resistance. Ne Dr. Kizza Besigye yakola resistance kubanga alina bwina alaga nti okulonda kwa 2016 yali akukubye ng'akuwangudde era nakkiriza bamutwale mu kooti oba mu kkomera. Bwebanga tebasobola mutwala mu kkomera okumuvunaana treason then there is no case to answer. So okuvaayo president oba retired Kizza Besigye ne yeerangirira nammwe n'abalonda okubeera mu gavumenti ye tekimenya mateeka. Tiyatulonda nti tuffe twafuuka ba kibiina kye no yatulonda mu gavumenti y'omukago ogutugatta ate ng'alina ensonga ate nga naffe ensonga tuzirako era twali ready nnyo okumuwagira mu kooti. Kooti ndowooza yasanyalala situmanyi lwaki
bwe bayasanyalala kitegeeza alina kozi entuufu emulwanyisa. ddala oyinza okwenyumiriza mu mukago ogwo kubanga abantu baffe bangi bagamba nti oli okuvaayo neyeerangirira n'agamba nti ye president naye nga ebikola state tabirina ddala mubanga bakazanyingiriza abamu bwe boogera bwe bati. President Yoweri Kaguta Museveni mu 1998 yesimbawo tiyawangula n'ekibiina kye tikyafuna mbaka yali kyali kifunye omu n'asalawo okudduka naye n'agenda mu nsiko ng'alowooza nti aba DP be bawangula yagendera ku ba DP ni determination kumpi yakisiikirize okusingako Dr. Kizza Besigye eyayerangirira olw'okuba yalina n'ebwino omuwandiike ng'ali ready omupresentinga mu kooti nti yawangula. N'olwekyo ekyatwala Yoweri Kaguta Museveni mu nsiko kwe kuresistinga bad deeds Obote ne Lutwa n'ekyatuusa Besigye okwerangirira kwe kuresistinga dictatorship erimu n'obubbi bw'akalulu. Ndowooza ne tosukka waawo. So kimumaking okubanga wali mu butuufu yensi eno egenze ekyuka ekisubi ensi ekyusi abantu olw'okuba nti kati bw'obanga oli aggrieved tiwetaaga kgenda mu nsiko ya ddiba osobola okulwana mu ngeriyo eya sayansi n'omumanyisa abakuwuliriza n'abakulaba tulina kyoliko ekirina mulamu naye nga tewali kyoyinza kuteekawo. In fact abasinga era nga bwe gambye balabanga katemba ono ate bw'aba katemba bwe babalaba nga mukuŋŋaanye kye buvuddeko twabalaba nammwe nga muwa state of the nation address yammwe nga people's government abantu ne bagamba oyo katemba kisubi nze nga munamateeka mugamba ekyo kimenyewo kubanga bwe mba nga nsobezza mu mateeka reprimand me mu court of law. Tosobola kunzigulako musango mu court dimire wesonyi. CP ogambe nti egenda kubanga esimbawo. Tujja kusimbawo ababaka. Naye ekintu ekiri mu matu g'abantu balowooza nti wanaabaawo osanga joint candidate ajja era basuubira nti osanga wanaabaawo enkolagana eyawamu okusobola okulaba nga mu bifo ebyenjawulo abasinga amaanyi mu kibiina ekyo nga be bayimirirawo. Ekirabika nti kyetulabyeko okuva emabega kibadde tekituukirira. Omulundi guno gwe ogula ki kujjanga kitole oba tugambe nti munaasimbawo ng'ekibiina nga bw'ogamba? Omuntu nga Yoweri Kaguta Museveni nga bw'afaanana yandibadde kati we twogerera yeekubye mu mutima nti ekibiina kyange ekya NRM bwe mbanga njagala nkirekerere rekodi ennungi era kiddemu kiwangule nga nze bwe nzize mpangula yandibadde abaakuwaakoma. Bw'abanga tasobola kubaakuwaakoma fe abamuvuganya ate nga twagala muvuganya mu ngeri ya sayansi y'emirembe tetusobola kumuwangula nga tusimbyewo omuntu abantu bangi. Tulina kufuba Mukama n'atuyamba ne tukkaanya ku single candidate kyetugezaako okukola era twakitandikako ndowooza okimanyako emabegaawo nekiyimirira mu buyimirizi. So gwe mulamwa gwe muliko omulamwa guno okuva emabega yonna guse gugaana Honorable Ken obadde mu byobufuzi ebbanga lyonna naye emikago giremye. Omuntu oyinza kumumatiza otya nti omulundi guno ddala muyinza okuvaayo ne candidate omu? Anti omusango omukadde gwe gukuwa ensala empya. Okuba we tuzze tutwayinga emabega wonna nga tutuyitamu olw'okweyawulayawula tugenda tuyiga lesoni empya nti ekiseera kituuse abantu ab'ebibiina ebyenjawulo beefiirize bakkaanye wakiri bakole endagaano nti nze mujja kumpa kifo kino naye tulabe nga tusaawo esingle candidate. Era bw'oyogeredde ebigambo ebyo byeyogedde waliwo enjawulo nnene nnyo mu ntabagana yaffe wakati wa bannabyabufuzi ab'enjawulo ku opposition. Tugenda tweyongera okufuna sense of understanding tulabe nga twesonyiwa ambitions ezisukkiridde tukkaanye ku esingle candidate. Naye single candidate oyo tatuukikako kisubi ate era mwenga abalabi temusaanye kuteekamu speed nene nnyo nti tulina mufunirawo. Tusobola n'omufuna nga wabula emyezi 3 okukola ki okulonda kubeerewo.
honorable yayinza okugamba ku parliamentary level nako byagaana ddala tuyinza okukiraba ku president ku bwa president oba ku kitebe ky'obwa president parliamentary level kitya nawo twawulira ebibiina bingi bizze bigamba nti tugenda kukwatira wamu naye nga bwe batuuka okugamba nti mu kitundu kino kati tulaba FDC asinga amaanyi ng'owulira ab'ekibiina ekirala nga baga nti naffe ng'ekibiina tuteekeddwa okusimbawo waffe kuba tulina ssemateeka yaffe constitution yaffe yatuleetera obuzibu opposition ya Uganda yandibadde yegasse nnyo kubanga ekyalina obulwadde obwaliwo mu 1962 constitution ku opposition side ne government side mu government ezisinga obungi nga ne Kenya mweri olaba nti yesimbyewo okubeera president ow'ekibiina bw'avuganya naddirira oyawangudde oya amuddiridde automatically ayingira parliament kale nno abazze bakulembera ebibiina ebyenjawulo bazze basigala bweru wa parliament ebiseera byonna ekyo nakyo kibadde kitusigaza nnyo emabega ojjukira bulungi omugenzi Bendikito Kiwanuka tiyasobola kuyingira National Assembly but linga yali leader kati akulira ekibiina ng'ali bweru ate akitambuza mu parliament yekka yali munda kyandibadde kirungi nnyo abantu nga Dr. Kizza Besigye nga bwazze yesimbawo bw'aba yaddiridde President Yoweri Kaguta Museveni yandibadde ayingira parliament automatically ekitaliwo katulowooze nti bwe tunajja mu buyinza kubanga okalulu tugenda kakubakana so ekyo kyokka kisobola okubatabaganya kyongera nnyo okutabaganya n'okwongera confidence mu bamemba ba parliament. Okay. Yeah. Then njagala tugendeko omanyi gwoyogedde ku CP nozijjukiza bingi ebindeetedde okutuuka eyo yonna naye njagala tugende ku nsonga ya COVID-19 tumutunuulire tulabe owangalidde otya mu mbeera eno kubanga ddala tulabye bingi abamu byetutalabangako ngazi kafyu ngazi lockdown okutwaliza wamu ki kyoyinza okwogera ku mbeera yonna oli mumativu ne gavumenti enkwata gyekuttemu ensonga ya coronavirus? Siri mumativu wabula neebaza ekitono ekyakolebwa ku ntandikwa. Siri mumativu lwa nsonga abakulembeze ba Uganda bakoze bulungi ebintu bingi balemeddwa okunyonyola bannayuganda genesis ya COVID is an environmental disease. Bulwadde bwa butonde buva mu butonde okumesinga po butonde ebitundu bingi nnyo ku bantu environmentally related airborne nenga eva ku degradation of the environment okwonona obutonde bw'ensi. Abasuubuzi abagendako mu China bajja kunjulira nti ebitundu bingi ebiri mu China wotasobola kuyita nga tolina mask olwa effluents dangerous gases eziri depleted from time to time emitted from time to time carbon dioxide so many gases eziri dangerous methane ava mu industrial carbon industries kati mu kitundu ekiyitibwa uwa ekitawuni eyo korona gyatandikira balinga baleeta ennyama y'ebitonde eby'omu nsiko emisota krokodayire n'ebirala bingi obuwundo wewava obulwadde obwo naye ng'obulwadde obwo obwa COVID buli related ne environment enkyafu. Yes, era yensonga lwaki buli ayeteekawo nti ayagala buvumula ateeka okubeera ne ventilators. Ventilators ze zipika ne zireeta oxygen. Buli bwomakinga oxygen available mulwadde ayeeyongera obulamu. Ekintu ekyo sinaba kiraba akibuulira n'akimatiza ng'omukulembeze w'oku ntikko. Boogera boogezi tonsemberera masiti kyeri kirala
social distancing. That is not enough. The cornerstone of defective brought by COVID is lack of oxygen, lack of a well ventilated area. Abantu nibasobola okussa obulungi. Kakati mu Kampala mukwano industry yandibadde teriwo eri kubanga generatinga dangerous gases nga mwe muli ne methane and carbon dioxide. Among other no school authority yokubanga ddala mbadde sikiwulirangako nga eriyavaayo n'ayogera bw'ati school of thought njiwadde kubanga not only an environmentalist naye nafuna n'ekirabo ekyokulwanira obutonde bw'ensi okuva East and Central Africa Environmental Leadership Award nga ne mu parliament. Nolwekyo government yandibadde eyongera nnyo omulamwa owekitibwa Acheng asaana nebanne ne ttiimu ye bongere nnyo amaanyi okutegeeza bannayuganda nti tukuume nnyo entobazi, tukuume ebibira, tukuume emiti kuba gye givaamu empewo ennungi eyandibadde etabaala COVID. Naye wano kyandibadde tekitukwata kubanga tulabanga bakyali obulungiko okusinga ensi endala mukyali bulungiko mu byobutonde. Mukyali bulungiko y'ensonga lwaki olwokuba mukyali bulungiko y'ensonga lwaki abakugu mu Uganda abalwanyisa COVID bamanyi bulungi nnyo obulwadde bwe bwava. Obulwadde bwava kuba ebimotoka ebinene abagenda mu nsizi ez'ebweru ne buva nekwaba abavanga Dubai nga ba interactinze n'abava mu China. Yes. Pozi n'ekirala kye twagala okutangaza weewaawo President wa America ayogera kino nakiri naye kitono kye najja mu sense kubyazza ayogera ku COVID. Waliwo obulagajjavu eri World Health Organization bagitegeeza mu budde nti waliwo skafo ya COVID netya okulangirira nga bukyali kirowoozebwa nti wayinza okuba nti waliwo enguzi eyaweebwa abakungu abamu batuule ku kulangirira COVID nga pandemic. Ekintu ekitali kirungi kubanga bwe balangirira obulwadde obwali e Congo obulwadde kyobu Ebola World Health Organization neyimukira mu mangu nerangirira badduka mangu okutaasa obulamu bw'abantu kubanga warning yajja bukyali. In this case mukwano gwaffe Dr. ava mu Ethiopia akulira World Health Organization ayina case to answer kubanga yakerewamu kumanyisa ensi yonna nti waliwo pandemic. Honorable ng'otunula mu kamera omwo tukyalina ebigambo bingi ebyokwogerako naddala bwe tuba twogera COVID-19 waliwo ensonga ey'ebyobufuzi kubanga COVID ono bwe yatandika President yasooka okukola kwe kugamba nti tujjemu ebyobufuzi era abaka baleme kubanga bagaba emmere okutwaliza wamu ekyo ne kijja bangi bakyogeddeko abamu balowooza nti President Yoweri Museveni akozesezza omukisa guno okusobola okulaba nga ye yeetumbula. Abamu bwe batyo boogera abamu bagamba nti kituufu okukolebwa bwe kityo nga bwe yakikola kubanga kiyambyeko akawuka kano nti tekatambula. Nga munnamateeka neewuunya n'okwewuunya President yandibadde talangirira abantu nti buli muntu yenna anaasangibwa ng'agaba emmere ajja kuvunaanibwa omusango ogwa attempted murder. Manyi attempted murder kye kitegeeza mu mateeka omuntu agezaako okumalawo obulamu bw'omuntu obulala with malice aforethought. Kye kitegeeza mu mateeka. Kakati honorable zaake be bamukwata ne bamutwala e Nakawa ndowooza bunga bannamateeka state attorney oba DPP yakitunuulira ng'alaba bulabi talina ngeri gyakyaginga honorable zaake attempted murder. Era ensonga kyaji gye baleeta esooka kyaji yali nti yatabudde ngaba y'emmere n'eyokubiri ne bagamba nti yajemedde ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga. Ekyogerwako ng'ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga nemule nti yalangirira nti amasomero gonna gayimirire, yalangirira nti teri kutambula public transport, private transport, yalangirira nti okusinza kwonna kukome, yalangirira ne curfew
directive eyo okusinzira ku constitution y'eggwanga eba egenze mu article 10 eba efuuse nti eyetaagisa state of emergency erangirirwe. Gwe ng'omuntu nga president toyina buyinza kugirangirira kubanga article 79 sub article eyokubiri egamba nti etteeka ekiragiro ng'ekyo kyalangidde president kiteekwa kufuulwa tteeka nga kiyita mu parliament olwo ne kifuuka etteeka erigaana omuntu oba okuziza omuntu naye ate era waliwo public health act okusobola okulaba nga akole yali ekyali ya mwaka 1935. Public Health Act tesobola kujja ku kiragiro kya president aweebwa obuyinza obw'essimba mu article 98 article 99 kubanga amateeka tosobola totebereza nti ndowooza kankozese kino nedda. Article 28 sub article 7 ekugaana egamba nti kisubi bw'omusanga n'ogamba nti azize omusango gwonna awo ku ssaawa eyo yennyini olina okunnyonnyola tteeka kiri amenye n'ekibonerezo ekimuweebwa. N'olwekyo abo bonna abaggalirwa ku police stations ez'enjawulo mu Uganda nga bamenye ekiragiro kya president asaana abate era beetondere kubanga teri kooti n'emu mu Uganda egenda kufunaana ewuliriza criminal cases egenda kuba convictinga kubanga tuwaliwo tteeka lye bamenya eriri gazetted eriri legislated by parliament. Era president buli lwazze ayogera azagamba nti abantu abo babati naye kati bwe bagenda mu kooti ne bavunaana president ku false prosecution ayina sente zanabaliyirira nga nezigabirira abantu emmere zikyamubuze. Awo gwe munamateeka gwoyinza okutubulira ekyo owadda kisoboka honorable ng'ovudde ku kigambo ekyo nnyo nk'omulanga n'essimbu n'obwesimbu bungi nnyo n'eggonjebwa president Yoweri Kaguta Museveni abantu bonna abakwatibwa newankubadde baasobya ku kiragiro kyo toyina gyobatwala nti bajja kubeera convicted mu kooti yonna ey'amateeka ku criminal offenses kubanga teri enabling law eyali eyisiddwa parliament as per article 79 of the constitution eba forcing abali to be convicted by the courts of law. N'olwekyo osobola diplomatically obbata n'obwetondera generally nti munnange olw'okuba waliwo obwetaavu bungi nasobya nempa ebiragiro ebyo naye nga obutuufu napakwa ekiragiro nakiwera bwerwa amateeka. Nga tukyali ku nsonga eno eya covid waliwo ekigambo era ekyogeddwa ennyo y'ensonga y'ebyokulonda. Abamu gye batuuse n'okugamba nti tuyinza okufuna ebyokulonda ebiri scientific ekitabangawo kye tutalabangako naye tutandise okulaba ebintu byonna nga biri scientific kati abakola weddings kati tulaba bazikola scientific twalabye state of the nation address nayo yayisemu ekyo twalabye budgeting esomebwa nayo neyitamu ekyo abamu balowooza nti n'okulonda tuyinza okutuuka nakwo ne kubeera bwe kutyo abantu bafe abamu balowooza nti okulonda kujja first of all President Yoweri Kaguta Museveni y'omu kwabo abasuubira okubeera contenders okwesimbawo okusinziira ku constitution y'eggwanga naye y'omu kubo okusinziira ku constitution y'eggwanga article 60 incumbent naye tannalaga aba talina moral authority kwogera na kwa kulonda oba kunaayongezebwayo. That is number one. Number two, in fact presidency yakogerako yali electoral commission anti yakyogerako ngali no bakimubuuza nakyogerako assumption yakola nti kuyinza it is illegal, it is unconstitutional. Singa tunatuuka omwezi bwegutinga kikyali bwe kiti tujja kitunula constitution. Ekintu ekirala president Yoweri Kaguta Museveni ne banne abasuubira nti osanga olw'obwetaavu bwa covid wayinza okwongezebwayo okulonda njagala obbawo amagezi agava mu constitution. Ekyo singa baali baagala kikolebwe bandibadde bakola proclamation eya president ne bagireeta mu palamenti y'eggwanga. Palamenti y'eggwanga neetongoza state of emergency kubanga okusinziira ku article 77 sub article 4
zenjogera mu context ya constitution tosobola kwogera ku kyakwongezayo kulonda nga parliament temaze kuyisa kintu ekyo with 2/3 of the members. N'olwekyo ye president bw'abanga asuubira nti wayinza okubeerawo obwetaavu bw'okwongezayo okulonda emyezi 6 egyogerwako aba ayina newankubadde kiri late asobola okugenda mu parliament n'alangirira proclamation parliament n'egiyisa. Ekyo si gwe kinaaba kisoose mu parliament ey'omusanvu n'ey'omwenda amagye ga Uganda gagenda mu Somalia nga tigamaze kukirizibwa parliament president yannyonnyola parliament nti nesanze nga siina kyakukola nga nina okusindika amagye. Olwekyo naye ayinza okwetonda n'agamba nti munsonyiwe olw'obwetaavu obwaliwo saalangirira proclamation nga mpise mu parliament naye kati nzize mu parliament njirangirire automatically officially. Naye otherwise tasobola kwogera nti okulonda kusobola okwongezebwayo nga tuwali proclamation eva mu parliament y'eggwanga. Era mu ngeri y'emu emyezi 6 egyogerwako nti parliament esobola okwongezaayo okulonda oluvannyuma lw'emyezi 6 ekyo bwe kibanga kituukiddwako kisobola okutuukibwako. Tosobola kusussa myezi 6 okujja kunga ate omupiira oguziza mu parliament ne balangirira kyebayita referendum. Bannayuganda bonna ebasalawo mu kalulu ak'ekikungo nti tuwongezeeyo kati mwaka. So you cannot talk about postponing the elections in the context of any time beyond 6 months. Kwega ekyo kyekiri constitution. Okusinziira ku bizibu bye tuzze tuyitamu nga bannayuganda tetusuubira mukulembeze yenna kumenya constitution openly like that. Tusobola okufa naye. Kubanga Article 3 egamba nti Kisubi deliberately bw'amenya constitution n'agiremesa bannansi baddembe okuresistinga Kisubi ne bwe kiba kyetaagisa kozesa means of coercion zonna ezisoboka okumwaŋŋanga. Era bw'abanga avunaana agenda wa Katonda. Omanyi ngola bulungi bw'oyogera bw'otyo nti kiri yani constitution even omukulembeze w'eggwanga okwogera ku kigambo kino ekyo either okwongezaayo oba naye si yabyogera okutwaliza wamu twalaba ababaka ba yara bebasooka okuvaayo ne bagamba nti twandibadde tutandika debate kati okusobola okulaba nga tutunuulira either bongezaayo kulonda oba nedda. Era nga bo bagamba at least omwaka gumu oba emyaka 3 mu maaso. Ate awo ne tulaba president bwe yajja juzi n'ayogera mu State of the Nation address ate abaka ba parliament bennyini abali mu parliament wano bagamba president n'atayogera okulonda. Kakati kino kyekindeeta okubuuza nti gwogamba kiri constitution ate ababaka bali mu parliament yara ne wano bigambo binjogedde wano kisoose byogera kati nabyogera dda president yali yabiwulira dda bwe namala obikiikawo n'atya okwongera okuddayo okwogera ku kwongezaayo okulonda kubanga bw'aba ayongezaayo okulonda si yakikola first of all parliament yekikola ng'efunye 2/3 of the members. Era ebbanga eryongezebwayo terisukka myezi 6. Ebbanga lyonna erisukka emyezi 6 liba lijjulidde kkooti ey'abantu bonna eyitibwa referendum akalulu kawamu be basalawo nti tusukka emyezi 6. Kakati mbadde njagala tutunuulire ennyo possibilities z'okwongezaayo emyezi 6. Kyekisooka ekisookera ddala kwe kugenda n'omwezi ogwa February next year. Bwe tuba nga tugenda na mwezi gwa February ogw'okulonda next year biki ebisaanye okukolebwa Kisubi. Era njala okwebaza nnyo okunkyalira ku wano ku Nantes Amini supermarket edduuka lyena bulamu maama wange Nantes ow'effumbe okumujjukira. Njagala okutegeeza nti okulonda tekusaanye kwongerwayo oba obikkudde chapter eyinza okutuleetera obuzibu ekyatwala mu 7 mu nsiko era kutabankanya kwa kulonda okwabbukawo okwajja
era bwagezaako okutabangula okulonda era ensiko endala eyinza okutondebwawo ate twetaaga kwogera ku nsiko ndala. So oba covid oba tewali covid, first of all tetunaba kufiirwa muntu yenna. Secondly, ndowooza nti ekiseera kituuse era president tasaanye gamba abantu nti teboogera ku byabufuzi. Ebyobufuzi tusobola obyogerako kubanga gavumenti yonna okugikyusa ekyusibwa abantu ba bulijjo. Ambadde ennaku ezagamba ebyo bye tugadde ebyo ng'okusinza ebyobufuzi abite. Wateekwa okukolebwawo scientific arrangement esobozesa bannabyabufuzi abazanyi b'omupiira okutabagana n'abantu baabwe nga beetegekera okulonda. First of all, voters register yakolebwa dda yaggwa. Abaali ab'okulonda aba special interest groups mu EPO yaggwa. Abo basobola okulondebwa after the general election. Attention yonna eteekebwe mu kulonda akwawamu. For example, right now abateekateeka okuvuganya ku bwa president twali nsonga lwaki tibakkirizibwa kugenda nga bakyalira ebitundu ebyenjawulo scientifically ne basobola coordinating interests zaabwe n'abantu ab'ebitundu oba n'okukolawo entegeka naddala ku UBC ne radio eya UBC ne TV eya UBC kuba ebyo bya gavumenti wabengawo automatic programs eziweebwa abantu ng'abo okwogera ku intention zaabwe ez'okwesimbawo. Titwagala bintu bibikkirira nga tuwuliriza era tulaba omuntu omu ku TV ng'ayogera ku covid. Ekyo kituusiza abantu okulowooza nti Oweekitiibwa Yoweri Kaguta Museveni ayagala okukozesa covid chapter dominating scene eya politics ekintu kimwangwire ng'okulonda kutuuse. Wewa tukyali fe akati ekyokubiri kye tuba tugendako ye singa wabawo obwetaavu bw'okwongezaayo. Biki ebyetaagisa? Ebyetaagibwa okukola ate nga biri mandatory, Mr. President, sir, kwe kugenda mu parliament ne proclamation erangirira mu butongole nti covid pandemic yafuuka matter of national concern ewarantinga state of emergency pronouncement. Netulyoka tuyita mu mitendera egy'enjawulo. Neewunya nnyo okuwulira ennaku ezo nga boogera okugaba emmere n'okugaba ssente ez'enjawulo. Uganda Human Rights Commission yandibadde emu ku institutions eziweebwa ssente kubanga mu biseera bya covid under article 46, 47, 48 eza constitution zigamba nti ne waba waliwo olutalo oba pandemic ng'eno human rights observation eteekwa okukuumibwa intact. Ne bwe bakukwata kisubi police tesaanye kusigaza mu police station nga togenze mu court beyond 48 hours. Ekyo kiri mandatory. Tibasaanye okukwata ne batamanyisa mukyalawo wagyoli n'okugazetinga erinnya lyo nti bakwatidde wano era oli wano. These are mandatory constitutional obligations. N'olwekyo tugamba tutya tugamba nti newankubadde tuli mu pandemic tiwaliwo nsonga lwaki abantu bandibadde batulugunyizibwa. Oli ne bw'aba asusse time ya curfew is a Ugandani abadde awo oli awo anoonya kyakulya kubanga gavumenti esobodde kugabira buli omu mmere. Era kanzire ku ekyo Mr. President okyayina omutawaana munene walangirira abantu bangi nti bawumule okulonda bawumule okukola tibakola. N'olwekyo state ebeeyina obligation okubatuusaako emmere obanga tekisoboka. Bwe babanga abantu babasanze basussemu mu ssaawa emu baleme bayisa bubi kuba nabo bantu tebayinza kukkiriza bafe nga balaba. N'ekirala gavumenti egaanye okuvaayo officially okunnyonnyola 59 billion shillings billioni emu kisubi erimu obukadde 10 billioni emu obukadde 10 ku ngabanya y'emmere emukono ne Wakiso ne Kampala tosobola kummatiza nti 59 billion zaggwawo. Number 2,
abantu ababulijjo badduukira omulanga gwa covid era njagala beebaza bonna. Thank you very much okulaga concern eyatugwira naye okujjako emmere ya Ssaabasajja Kabaka gye batulaga gye bagigabamu byonna donations ezajja nga ziva mu public ne enterprises ez'enjawulo tetumanyi ngeri gye zaagabwa era zaagabwa luddawa. We are entitled to know. Lwaki basirika abo b'okulutu ne President Yoweri Kaguta Museveni yennyini. Mr. President erinnya lyo lijja kwonooneka abantu balowooze naawe oli mu abantu abaagala okubuzaabuza eggwanga lino. Kirungi byonna babyanjule nga bwe mwabifuna nga muzze mubitwanjulira nti gundi atwadde kino Madivani atwadde kino era mutwanjulire nti bye mutuwadde twabigabye bwe tuti. Kinkola bulungi bw'oyogera bw'otyo njagala okutwalako ku parliament kubanga era debate yemu debate ya ssente then n'ensonga ezibaddewo wakati w'amasiga asatu okutwaliza wamu ebyo byonna tubirabye mu covid nga tulaba executive parliament ne judiciary okutwaliza wamu nga eyaliko mu parliament n'okiikirira eggwanga okutwaliza wamu n'ofuna n'omudaali gwa zaabu kikyoyinza okwogera ku mbeera mu parliament wano eyogerwa ey'okwegabira ssente abamu tebaali basanyufu ku billions ezo 10 millions ze baafuna ababaka okudda mu constituency zaabwe okwongera okunyikiza ensonga eno eya covid ng'anaatera okutuuka ku ekyo kiba kikyamu nnyo era kyali kikyamu nnyo arrangement ya task force okwefuga ebintu byonna ebikwata ku covid nga bali bweru wa parliament y'eggwanga ye yandibadde eteekateeka neeyisa ekyokukolebwa ekisaanye kikolebwe ate task force nessa mu nkola okutegedesebu ekitaaliwo era ensonga ezo ze zitutuusizza n'okufuna differences nga bwezoogerako eziri mu parliament. Number 2 nze ndowooleza ddala nti kyali kikyamu nnyo weekitiibwa speaker wa parliament okulwanirira ssente ezaali zitayisiddwa in accordance with article 93 eya ssemateeka. Article 93 egamba nti ssente yonna eva mu consolidated fund ne bwebeera waafu ng'egenda mu public expenditure eteeka okuyisibwa parliament y'eggwanga. 10 billion ezoogerwako tezirina we ziri mu account books za parliament or either by resolution or by committee of supply eya parliament. Kati omuntu yali yeebuuza nti ba legislators nga be bachekinga messages zonna ezibeerawo bakkiriza batya okufuna ssente ezitali known established okusinziira ku ssente zino zaali mu bukyamu zateeberezebwa buteeberezebwa nga bagamba nti anti bali twabawadde ssente nnyingi ate situlowooza nti zonna bajja zeetaaga kati naffe katuggyeko 10 ligende mu bammemba ba palamenti bange ekintu ekyali ekikyamu. Then speak okuvaayo n'alowooza nti judiciary mulumba ku nsonga executive olw'okuba president yayogera. Speaker yandibadde mutuufu nnyo naye speaker olaba nti olw'okuba yali mutuufu nnyo president ye yennyini akimanyi nti ye yekka yalina handi egaba ssente kati kyava agamba nti speaker oyagala naawe okulaga nti osobola okulagira ssente bazitwale bamemba ba parliament kati nze kambawaana osigale mu bbanga. This is a comparative analysis. Nangabirwa wekitiibwa yakkiriza ssente bazibawo. No, ana bazikiriza bazifuna. Yes. Okay. Yes. So speaker okuvaayo n'agamba nti tulumbiddwa. Era anaago yakola ekikyamu. Anaago olaba era ge gavaako abantu okola suspicion nti 20% zaali zisabiddwa abakozi parliament ng'eyagala ziweebwa abakozi NSSF nti kabawaana basimbe kuuli 20% ereme genda mu bakozi kubanga ssente ezo alabika alina engeri gyazikozesaamu nga parliament temanyi. Yes. Ndi member of parliament. Mbadde member of parliament. Yes. Lwaki kimuluma ennyo nti abakozi
social security yaabwe nga bali mu katyabaga ka covid baki bafuna 20%. Kubanga World Bank ne IMF nabyo byakkiriza nti sente ezo bali entitled ozifuna ate nga be bayambe bafa abokuntiko. Kitegeeza sente ziri mu order bwe zibaweekwa. Era sirowooza nti no wekitiibwa president ajja kudibetinga World Bank ne IMF banguya etteeka liyite bazibawo. Kubanga talina authority kuziwakanyanga bali be batuwa sente. Nga bwe tukyali ku nsonga ya parliament saagala kugivaako nga tetwogedde ku kigambo kya debate mu parliament wano kubanga bannayuganda bangi tubawulira era oli omu ku abo be bajuliza ne bagamba nti jjukira parliament ey'ebiseera byaba honorable Ken Luchamzi ba honorable Norbert Mao byogerwako nnyo okutwaliza wamu simanyi gwe olaba debate parliament eno bannanga bali bansonyiwe etusaze nnyo ate nga naddala opposition si musango gwabwe bangi bavuddeyo ne bagezaako naye parliamentary practice yonna bwebulamu okussa amateeka mu rules of procedure of parliament tebanejeeraga rules of procedure of parliament. Era yensonga lwaki kasooka parliamentary practice etandika mu 1996 to date owekitiibwa omugenzi wa Pakabulo ajja kumala emyaka mingi nga akyamasamasa nga omukubiriza wa parliament akyasinza okubeera omulungi. Bw'oba ng'oli speaker wa parliament newankubadde ng'olina pressure ya government executive gwe kyokola zannya akazannyoko ogaziye debate bo bagambe nti bannange mwerwaneko bwe nalemererwa temunnenya. Okutegedde kyo bagamba nawe mubyogere ebyo mu parliament ati kyekugamba kyekyo bwe mbeera speaker mbagamba bannange mwerwaneko bwe ndabeera ddala nga abasajja b'opposition omupiira bagusambye bulungi siina ngeri gye ngenda kusaliriza mwerwaneko oba mulamuzi era mu kooti ya parliament naye ekisse parliament kwe kulaba nti enkubiriza ya parliament efiiridde ddala. Example gye njagala okuleeta ate ngeri practical. Nze ne Agrawoli twangula emidaali gya zaabu mu kuteesa ku parliament y'omusanvu. Emu ku nsonga lwaki twawangula twalina kye bayita specialization. You cannot participate in every trade. Twemaliranga nnyo twainvestinga nnyo mu areas eza a matter of national concern. Point of order. Okay. Point of order. A matter of public concern. Point of information. Okutegedde? Your specialization. Yes, special. Nga tuli bakugu nti obeera mukugu noga kati nga onebokeni kubanga buli lwabangawo ekintu ekikwata ku butonde nga bannayuganda bamanyi kati honorable Ken agenda ku bwendeeta point of procedure, point of order, point of information, matter of public concern. Ku parliament eno eriwo okumanya nti nno waliwo ekifu ddala era kisaana kigolerwe. Area eyitibwa a matter of public concern omala kutokota speaker akukkirize. Under the Commonwealth parliamentary practice ye area mwe tukwatira ba minister abanafu anawea nobagwako bugwikifu ngolese a matter of public concern oba prime minister. Ne tomala kutokota speaker atagambe minister gundi nti owange bagenda kuleeta kino no bakwate kamasu kabakube kyekimu kwebyo ebyatutumula ennyo. Era nze olumu nga nziri sikasinga budget ne matter of ne state of the national address zizadi areas zange ndala is a specialization. Owekitiibwa wa Pakabulo olumu yandikanga akadena akazizo okuvuga nenjogere dakikaana manyi lwaki zawerangana bwe bampanga information ba minister ne baweranga mukaaga ne ntemula butemuzi nga nzizo omuliro. Bwe bambuuza mu cabinet lwaki Ken Luchamzi omwa time nene nabagandi banaye munsonyiwe olumu muwa sibuli kiseera naye bwaterera bwati
afuuka small professor njagala abantu bange bamuwulirize ngatalaba wakugirayo nolwekyo parliamentary practice ebulamu point gundi rules of procedure tebanegeraga. For example, recently nalabako ku screen nga badebatinga amendment, constitutional amendment ku age limit ya president. Nendabira ddala ba Winnie Kiza nga bayimira okwogera ne babagaana, ba Gerard Kalwanga ne babagaana, ba Mwanga Kivume ne babagaana, ba Sekikubo ne baba openly wa abasirikale baba mu president's office ne basambulira buli kimu kyonna ne bakuba buli kimu. Scenario of that magnitude yali yetagisa member parliament yenna naddala aba opposition moving a vote of no confidence in the president kubanga abamaje bava mu office ya president bandi badde bayagalira mu debate eyo ne bwetandibwangudde okutegedde ne sala bayo na moving ko vote of no confidence mu president ko wali tokulaba kyengamba na moving ko a vote of no confidence mu president sigini kyazi nezikoma ku 68 jijukira bulungi ojijukira naye yali etambula munange yatereka amanyago onalebo dongoto nagamba bagamubyeko awo nga nyinza okuddayo abantu abasayinize danti ate mudemu musayinize naye onalebo boyogera bwotyo speaker aliko kati alude mu parliament yao era amanyi emitendera gyonna yakolanga bulungi nnyo ng'ate deputy yensonga lwaki njagala okubuuza nti oyinza okulowooza nti bitambula bubi ng'ate speaker ddala aluddemu mwali naye bitambula bubi kubanga teyeyagalira mu rules of procedure. Osobola controlling house nabo n'abawoganyi n'obayimiriza abakola kerere singa okozesa obulungi rules of procedure. Okay. Yes. Okay. Wewa watubu mnunchi tuchali fena tuchagera maso n'okubanga tuwayamu nga bwe nakutegeezezza olunaku olwaleero tuli ne Honorable Ken Lukyamuzi the man bwe tuli naye tugenda maso n'okubanga tuwayamu. Honorable njala tugire ku nsonga y'obutonde ennaku zino amataba gafuusa amataba mu ggwanga lyettu Uganda yadde nga tuyinza okulaba emiti gikyalimu naye abantu abali ku mbalama z'ennyanja abo tebakyaliyo beaches zonna ziweddewo okutwalizawo mbogenda ku Entebbe Road wano oyinza okwewuunya bwogenda Gaba wano oyinza okwewuunya bwogenda wano Luzira oyinza okwewuunya ate nga ne mu kibuga wano wennyini nawo bwe kiri kiki ekiyinza okukolebwa era ki ekiviiriddeko embeera eno okubeera nga tufundikira issue ya covid environment tunagivaako waliwo obwetaavu bungi nga gavumenti oba palamenti ezeemu okurevisinga budget nga bwe nawulidde basaana bongere ssente eri environment protection bongere ssente health ministry ya health kubanga obubonero bw'Abannayuganda bwonna onna bwogenda kutwala ku budget zija obubonero bw'Abannayuganda bwonna ku bulwadde bwa covid buli environmental related. Okay. Je tunakomya okwongera amaanyi mu kukuuma obutonde bwaffe je tujja okukomya okugarantinga supply ya oxygen abantu beyagalire mu bitundu byabwe n'empewo ennungi tusobole okugoba covid. Okay. Okay. Ekintu ekirala kyendowooza nti kikulu nnyo gavumenti agayaliridde nnyo obutonde bw'ensi naddala entobazi zaffe entobazi za Uganda zikola emirimu mingi nnyo. First of all zisengejja amazzi agadda mu nnyanja ate era entobazi amazzi agazivaamu gegongera amaanyi Lake Victoria ne pumping amazzi naturally mu mugga River Nile. Omugga River Nile ne gusobola okufuna amaanyi g'ebiyiriro ebikola ebiteekebwako turbines. Gwe twogerera kaakati omuggwa ennyanja Nalubaale enafuye nnyo gwe kyoyita nti amaanyi mangi agaleese nnyo water levels okulinnya kuba kunafuwa olw'ekigambo kye bayita siltation. Okutegeera siltation ebisaaniiko ebyenjawulo byonna ebidda omwala guno ogwa Nakivubo Channel gulemye gavumenti kasooka ejja muyinza okugukola kubanga gwina
kyegukola kinene nnyo okuzza amazzi mu nnyanja kubanga roofs nnyingi eziri mu Kampala ate era ate amazzi ago ne gongera okuliikiriza River Nile. Neewunya nnyo okuwulira president ne banne ne baministers be si president yekka nga baagala okweyagalira mu daamu ennyingi. Daamu ennyingi ezikola amasannyalaze za kabi. Are you sure? Yes, daamu zandibadde ntonotono. Ensonga lwaki abadde basoma amawulire mu buuza abamonita babawe ku article zange ezibadde zifulumizibwa nga Nwanira Action Force. Dams first of all zikendeeza obulamu bw'ebitonde mu nnyanja oba mu mazzi nga mwe muli obuwuka obufikisinga oxygen nga mwe muli ebinyonyi ebisolo oba ebyobutonde ebipurifying amazzi ago. Era bw'owuliranga nti NEMA yawadde contract tender abantu basime omusenyu ng'ebyennyanja byaffe bisinga obungi predominantly tilapia n'empuuta bibika ku musenyu weewuunya kubanga amazzi agaffe mu nnyanja geeyongedde nnyo obukyafu olw'ensonga nti nno twagadde nnyo ssente ezijja okutusuula mu ttabu nga kati China gyerimu. China okwagala ennyo ssente kugituusizza n'okukola obubiriiti obwa plastic. Kale bw'obudampinga buli dangerous eri environment. Mu Lake Victoria boundaries amakolero ng'aga batteries amakolero ng'aga tani agalongoosa amaliba agali ku borders ku beaches ku mbalama za Lake Victoria gafuuse ga bulabe kubanga effluents edda mu nnyanja erina impurities empitirivu. Bwe nali member wa parliament nga nze vice chairman wa Natural Resources Committee naluma omumwa nempa ekiragiro aba Nile breweries ne Uganda breweries okugula ebyuma ebipurifying amazzi ago agadda mu nnyanja engamba njabaggalawo era ne babigula era njagala obeebaza bawulira ndowooza. N'olwekyo ennyanja yaffe bwe tutagikuume emikisa gy'okufuna amasannyalaze kijja kugenda gikeewa. Mpozi n'ekintu ekirala daamu zo zisita buli wamu za mutawaana. First of all zinafuya amazzi agabadde living waters ne gafuuka dead waters. Environmentally dead waters don't last. That is why Lake Victoria mu America yaggwawo. So dead water amazzi tegaba malamu. Kubanga tigasobola ku accommodatinga bitonde byongera maanyi oxygen mu mazzi. Kye tusulidde okulaba era ekirala gyokomya okussa dams ku River Nile amazzi ago gye gakomya okunafuwa kubanga gaggwamu oxygen akenderera ddala. Ate bw'ogattako empisa embi ey'aba industrialists abalirane ku nnyanja abongeramu amazzi agali ddati ebintu ne byonoonekera ddala. N'olwekyo nandibadde mpa gavumenti yaffe amagezi ekiseera kituuse daamu ziba zikomye okuziteeka ku River Nile ziyinza okufuuka a catastrophe. Tusobola okwongera amaanyi mu wind energy, tusobola okufuna energy, clean energy, biogas, bagas, ne gundi ono solar ne solar energy. President Yoweri Kaguta Museveni y'omu ku balunzi abalungi ennyo mu Uganda. Kyandibadde kirungi nnyo bannayuganda ne bakyala erwakitula nga amasannyalaze ge boota ga biogas ayina ensolo ente ezimala okukola biogas nayasa n'ekitundu kyayo kyonna ettaano ne zaakira ku biogas. So I'm inviting him to try that. It will be a wonderful experience naddala nga kikoleddwa head of state ow'eggwanga. So mufunzo bw'ekitalo ebyobutonde ekirala ekikulu ennyo kyekya ebibira. Oluvannyuma lw'okudestroyinga ebibira kuba tulina artificial natural forests oluvannyuma lw'okufiirwa ebibira bingi ennyo ekalangala
Kalangala waliyo ebizinga 84 twasimbayo binazi twasimbayo binazi ate nga biri monocrop ekoloji wa monocrop twali nawo omusanga mu natural forest single forest a single plant monocrop ya sugar maybe monocrop maybe nazi monocrop kyosimbye kyekimera gamba biodiversity ogifiro ati biodiversity yevamu ebirungi byonna byetwolekedde mpozi njagala okujukiza gavumenti yaffe nti president Yoweri Kaguta Museveni mu 1992 yassa omukono ku agenda 2021 nga mulimu resolution egamba nti member countries zonna nga ne Uganda mweri ziteekeddwa okukuuma forest land. Any land gazetted as a forest ne bwe wataba bibira eteekwa okukuumibwa kutuusa bwe banaasimbawo emiti olwokuba nti enkuba yaffe esinga obungi ennyo etugasa eri convection related to forest covers etonya enkuba endala ereetebwa okuva mu mpewo eziva mu Indian Ocean ne Atlantic eyo kati yafuna bulo nnene kubanga empewo ezimu zijja butereevu ensonga lwaki ebintu ennyumba zigwa ng'enkuba etonyi ezimu ndowooza naddala embaali kubanga resistance yakolebwanga natural forests bagimalawo. That is also a catastrophe. N'olwekyo president w'eggwanga kimukakatako okukuuma forest cover everywhere it is. Uganda y'emu ku nsi ezisingira ddala obugagga environmentally. Essente z'owulira nti nno ziva mu stamp duties VAT ezo tezirina guarantee. Abasuubuzi nga kakati bwe tugenze mu covid abagenda okujja engoye mu Pakistan oba mu Buhindi oba mu China bajja kukenderera ddala nnyo so nga environmental related wealth esigalawo. Okutegedde abo bonna aba manufacturing products nga ziri environmental related baba tebalina kyebafiirwa. N'olwekyo njagala president ajjukire nti bwe yagambye nti ayagala okwongera amaanyi mu exports tiyakoze kimara mu budget esaana ebeere revised. Esente ze yawadde science and technology bilioni 2.64 tezimala. Sente ze yawadde ministry ya trade bilioni 171 tezimala. Yandibadde sections ezaziwa sente ezimala okusobola okuliikiriza abalimi bye bakola. Abalimi balima pamba, balima emwanyi, balima ensogasoga, balima simusimu, balima ebijanjaalo, balima ebinyeebwa. Oyo butto akolebwa twandibadde tumweyagaliramu nnyo nga tumubesinga ku bye balima ne tusobola n'omufuula exports. But there must be quality standards. Budget eno oba embalirira eno eya trillions 45 in fact eri 45.5 tugambe nti yasoosowaziddwa bulungi okusinziira ku ggwanga lyattu n'embeera gye tulimu. Okusoosowaza okyakutadde wabbali tiyabadde realistic kubanga situnnaba kulaba kye bayita background to the budget ng'erina kyeyogera. Waliwo national planning development program ey'emyaka 5 tiyareflectinze ekiri mu programu eyo kubanga ebaddewo yaggwako. Kitegeeza this budget is a speculation. Era nsaba baddemu bagirevising okusinziira ku needs. For example, agriculture tosobola jjiwa akatabalika kamu n'obuwumbi 3 nga 80% of the population livelihood yaabwe edependinga ku agriculture. President yekubye endobo bwe yagambye nti bwe yajja mu buyinza mu 1986 emwanyi zaali baproducinga obusawo obukadde 2 kati tuproducinga obusawo obukadde 7. Ekyo kiba kitegeeza ki? Kiba kitegeeza Mr. President n'ekiraki nga bwe oyagala buwere ne 15 yongera amaanyi mu agriculture oyongera amaanyi mu bibiina by'abeegasi cooperative unions era ofune n'akatale ng'okozesa trade ne industry trade
trade, international trade, bafune permanent market si. Abalimi bo ab'emmwanyi bangi bakola nnyo emisala n'ekiro naye ssente z'emmwanyi prices ziri speculated by the Arabs at their will. Naye singa waliwo parastato in charge of coffee, parastato eyo yandibadde enoonya permanent market si ezijja okufa ekiyinga emiwendo emirungi abantu abalima emmwanyi baddemu okweyagala ate nga time ekweddeko. Naye oli oyinza ogamba nti yataddewo akasente twawuliddeyo ndooza biliyoni 3 zaateekeddwa mu UDB si abantu abo abalima emmwanyi. UDB eyo y'abantu b'amakolero ga wano. Twandyagadde ekifaanaganako nga Uganda Commercial Bank eyaggyibwawo gavumenti eno. Eddewo esobole okukola ku bantu aba bulijjo bawone ssente nnyingi ennyo eziba imposingibwako SACCOs. Babenga interest rates ziri manageable. Nga tukyalowoleza mu interest rates eza 20%, we cannot cope up with the demands eziriwo kakati. Bwe tuba nga tujja ku bridging a gap ya imports nga twongera amaanyi mu exports. Okay. First of all, imports zijja kutuukira ddala ku scale ya 0. Okuleeta ebintu mu. Oba zibeere ku 0.6. Ate nga budget zaffe zonna predominantly zibadde based on taxes ezikwata ku imports. Okay. So ekikulu ekirala Mr. President asaana amanyi nti bwe twagenze kakati wabi nnyo mu byenfuna. Kati twasoolobye ku stressed economy ebaddewo 48% of the debt to the GDP. GDP yaffe ya butabalika 138 bwe tusuubira. Naye bwe twogerera gye bujja very shortly ejja kutuka wansi. Kubanga sente zonna tubadde tuzikola on the basis ya taxes, ate taxes ne tuzikozesa okuziwa abantu bakole sente. Okay. Kati kitegeeza nti Mr. President mu review of the budget agriculture esaana efune trillion nga 4. Yes. Okay. Era sente ze bawadde classified okugamba nti ziri trillion 4, it is disastrous. Tuli mu lutalo lwa mundu nti kisuubirwa onoomuwa ssente agenda reading battalion tojja munenya bw'aba takuleetedde balance sheet. Luno lutalo lwa mirembe lwakulaba nti bulwadde tebusensera bantu baffe. Kati classified account ogifutuusa ku trillion 4 kiki kyoba oyagala si bubbi bwennyini. Classified account kitegeeza abatuwuliriza era abatulaba ze ssente ziteetaaga accountability. Ogamba omuntu yenna oba institution yonna oggiwa trillion 4 nga tizeetaagako balance sheet, it is disastrous, it is killing. Ekyo toyinza nakukinyonyola abantu. Era ne parliament newunye yakiisizza. Naye nga buli nsi ezirina. Nanti nga not to that extent. Era buli nsi ebana nnyingi. Not to that extent. Kubanga kati bwe yatakomyawo n'agenda ayongera amafuta aga petroli. Petroli ono because Uganda is a landlocked country ne diesel kwe tusinziira okuyamba abakola emirimu egiyimirizaawo embeera y'eggwanga okugitambuza obulungi. Kati petroli bwagenda waggulu kijja kalubirira nnyo abantu abasomba kasooli okujja eno n'eno okumutwala mu factories ate ng'esinga obungi ziri mu Kampala. So okutwaliza wamu embalirira eno gw'ogamba teri realistic. Embalirira teri realistic. Era mu kulaba okukolaba nga teyasoosowaziddwa bulungi. Embalirira teri realistic kubanga first of all owadde beetu abantu bawe ssente ezitaliko accountability trillion 4. Ate nga defense ogiwadde trillion 4 n'ekitundu. Okiraba? Security. Ate nga olina okuwaayo trillion 4 za debt burden servicing interest rates. Mabanja. Yes. Kakati kiba kitegeeza ne ssente z'ogambe nti weewoze ojja zizza eno bbali watu tumusime tumutebire azikuumeko ekiseera ate omugamba azizzeeyo zisasule ebbanja. There is a problem.
and a giant problem. So balino ogiddamu gitunulira. Balina okuddamu gitunulira era nze mbadde ndowooza nti abagitunulira bagaziizibweko. Batya mubeeremu n'abantu abatali ba bulijjo. A few religious leaders niwe babeera basatu. Bakiikirire religious institutions. Yes, anti kyempadde bo batunulira bulijjo. Economist. Yes, tali economist. Naye anyumirwa nnyo bw'omugamba nti olowooza otya ku mbeera y'obulimi nga bwetambula. Kuba abantu be bonna bamuleetera ssente mu kibbo balimi. Kati aba akolagana nabo nnyo ayinza okuwa amagezi. Honorable ng'ogyeko eky'ebyobulimi ne science gw'oyogeddeko kiki ekirala kyolaba ekyandibadde kiteekebwa ku mwanja ennyo oba ekyandibadde kiweebwa akasente akawerako ddala? Ebyobulamu health bagiwadde trillion 2 mu obuwumbi 7. Health eno egenda kwonoonekera ddala singa tugikozesa obulungi. Health eno tejja kukoma kulungi ya covid mulwanyisa. Eba eyamba n'okulwanyisa endwadde endala ezibadde zisensedde mu bantu baffe. Yes. Abantu bwe babeera abalamu basobola okukola. N'ekirala siri mu mativu bulungi nga bwe nayogedde yeetaagawo task force eriko aboogezi ng'ekizungirizi abasobola okunnyonnyola obubi obuli mu covid with material science and understanding. COVID bamwogeredde. No, tekimala tasobola kukola yekka. Tasobola kukola yekka. Ojjukira bulungi bwe nali nwanyisa okukozesa obutwa okulwanyisa ekiddo. Nagenda mu countryside. DDT. Yeah, DDT okulwanyisa DDT okulwanyisa eddagala ery'obutwa erisobola okumalawo ekiddo. President yagamba bamukolera ddala bubi nnyo. Okulwanyisa okukozesa Daiquat 2,4-D ne glyphosate. Eddagala lye baagala okukozesa mu nnyanja. Naye kati babikozesa? No, twali byaganibwa. Kyengamba byaganibwa mu nnyanja kubanga amazzi ennyanja mwe tujja amazzi getu. Era byebimu ku ebyo ebyampesa ekirabo ekya environmental conservation. Kulwanyisa bintu bino. Yes. Okay. Wewa atrabo mulungi ndowooza owulidde ye Honorable Ken Lukyamuzi the man. Ensonga nyingi bwe tubeera naye wano tuyinza okeesa. Twaliza bomu. Honorable. No kyekwegamba kya ssente zino. Gavumenti ereme kutulimbalimba. Ssente teziriiwo. Ziyayogeddeko 45. Teziriiwo wegenda zijja. Tegenda zijja misolo. Teziriiwo omusolo teguliiwo. Misolo then. Solo waliwo internal and external. Omusolo gwaffe ogusinga okuŋŋaanyizibwa Uganda Revenue Authority stamp duty etc. VAT ebyo bifu. Ezisinga zigenda kuva mu musolo. Ebyo bifu. Entono ze z'okwewola. Kubanga mpozi president yandibadde realistic n'atubuulira nti okuva covid bwe yatandika mu February okutuusa mu June embalire ya 2019/20 yali tennaggwaayo era activities nyingi tizakolebwa. Awo twandyagadde okumanya ffe ab'omusolo ssente kize mu savings ku 2019/20 tusobole oziteeka ku budget ya 20/21. Otherwise sente ziriiwo zino zayogeddeko zonna zigenda kudda mu kitavu ate ziddeyo ku servicinga international debt. Ekikulu kiri nti Mr. President tuula wansi ne cabinet yo singa kibadde kisoboka cabinet yeetaaga kutwiminga ekenderere ddala. Singa kibadde kisoboka kyandibadde kirungi nnyo in fact okwewola kukome kukenderere ddala kubanga ebbanja eriri mu ddiiro lyerigenda okutubiinika tujja kumala emyaka kumpi nga 10 nga tukyasasula bbanja. Weewaawo tweyanzege Honorable Ken Lukyamuzi. Honorable aganasembayo ku nsonga eno nkimanyi nti bannayuganda bangi bakulaba oyogera. Tukusuubire mu maaso awo naawe okuddamu okwesimbawo oba tugambe nsuubira nti opposition nga tuwangudde obuyinza John Ken Lukyamuzi tasobola kubeera bweru wa gavumenti. N'olwekyo onawe toze mu kibuuzo kya anti nkuddamu philosophically n'olwekyo it goes without saying nti bangi
batandise n'okuwandika amabaluwa aga buli lunaku to come back the man. Yeah. Kale kanende bili abiri mungu nalaba oba onalabikira abantu wonna obanedda kolekera bana Uganda. Yes, kendekera bana Uganda. Nebaza nnyo abantu ba bulijjo abayambaganye mu biseera bya COVID kisubi. Government ekkiriza nti tesobodde gaba mmere buli wamu. Naye emikwano n'emirirano gikoze kinene okuliikiriza Oluganda. Olumu nga balutandika na butandisi okulaba nti abantu bafa njala nga mmwe muli wano muyina ekyokulya ne mutawaako bannammwe. N'olwekyo nebaliza ddala ne sekwebaza yenna okulaba nti muyambye bannammwe. N'ensembyayo kimu nti sigenda kwerabira omukwano ogwannamaddala n'Oluganda n'ebirungi byonna ebyampeebwa nga ndi member of parliament mu Lubaga South. Kijja kutwalira ekiseera Mukama ne bwali bampise nga neeyongera okusabira eyo gye ndibandaze abantu ba Lubaga South. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Wewa tweyanzege Honorable Ken. Bwatyo byasobodde okubanga atuwa olunaku olwaleero tujja muddira ayongere okutuwa ebirala kubanga ddala alina bingi. Sebo nkweyanziza webale kwogera kiri bana Uganda. Webale nyesebo. Wewa.